libadde essanyu jjereere nga Kamalabyonna wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga atuuka ku ssomero lya Buddo Parents Academy nga bajaguza okweza emyaka 3 nga bali mu nsiike y'okubangula abaana b'eggwanga. Kamalabyonna ng'ono yaliko ssentebe w'akakiiko akakulira essomero lino olutuuse asoose kusimba muti ogw'ekijjukizo. Katikkiro Charles Peter Mayiga asanyukidde nnyo olw'engeri abayizi bano gye bayigirizibwamu ku ssomero lino kubanga tebakoma ku magezi ga mu kibiina gokka wabula basomesebwa n'ebyemikono, kyagambye nti kyakubayambako okutangaaza emikisa gyabwe egy'omu maaso. Omwana bw'ayiga okuyiiya nga muto kitakula obwongo bwe bw'agenda ng'akula okubaako by'agezaako okuvumbula. Kirowooza nti omwana yayinza okukula bw'atyo nga teyefumiitiriza n'okugezaako okuvumbula ebintu biyinza omugasa mu bulamu. Era nsuubira nti obuyiiya obwo bw'anaagenda mu maaso bujja kubayamba mu mirimu ate n'okuyingiza ensimbi. Wano Katikkiro waategereza abantu ba Buganda bulijjo okkomya okwekwasa obusongasonga obutaliimu ne batatandikawo bintu kuzimba Buganda ne Uganda okutwaliza ewamu. Okuba abamalirivu bwe twewaayo okukola ekintu si kukola bino byakiyita mu lujja oba ebisoomooza bwe bijja ne mudduka akola bw'ati talina kyawangula. Totyanga kutandika kintu, kitandika ekiba kibe. Bwe kigaana ng'otandika ekirala ekiba kibe. Twewaayo okuzaawo obwakabaka myaka giriba nti ekiba kibe. Kati obwakabaka tebulaba tebuliiwo ate tugenda kutuusa ku nkiiko ekiba kibe. Abaana basomesebwa ebintu eby'enjawulo omuli okufumba, okulima n'ebirala. Ekifo gye bawaatira emmere bayitayo eggwaatiro. Olunaga lwe bateeka ku mmere bayita lwaliiro. Ate ye nannyini ssomero lino ate nga ye ssenkulu wa rediyo ya CBS Michael Kawoya Mwebe asiimye Katikkiro olw'omusingi gwe yassaawo ng'akyali ssentebe w'akakiiko akakulira essomero lino n'obuvumbu bwe yamuwa ekisobozesezza essomero lino okutuuka wano we liri. Olubagamba olwa success tugenda kulutema, tukyalutema paka neera nga bwe tulutugamba. Baminisita bangi okuva e Mengo beetabye ku mukolo guno wamu n'abo okuva mu gavumenti eya wakati.